It is the final channel B in the no. Unakurwale la mauli ya so sena go ga mkuru Hassan Nduga. Waluwa mauli ya katambla ku social media. Nevi fana nyi evidaganti omukuru ono Hassan Nduga. Alavi kanga agude akazole obagwe choinzo kuhita edaru. Hassan Nduga ajakusini nori imbare orwevi intubizibu. Ndozevi intubizibu imutu useko orunaku orwarero. Akayimba kukagenda, ebintu bizibu straka yandi wade ya kule mbele Kampala wano. Na yosanga Jennifer, nga temunda ya kule mbele visele vyo straka yaliyo mnenewe Kampala. Na ye ebintu bizibu nyo, nga Jennifer omukazi omuto nati ya chunya ekibuga. Wawe ya jira ndoza 2013, we ya jira na akayimba ako, ebintu bizibu, Hassan Nduga. Ya jira mu band, jibaita revival band, yali eyo mugenzi. Yo mugenzi Pastor Iga abizayo ne Pastor Iga yali azenga bulikyo bakusindikira akizayo era ndowooza n'ebintu bizibu yesawa kati obabi mu bideyo obabi kole bitya bandi eno yonna ne nabyo mukazi Maggie Kayima abamu kubakulu abali mu bandi bonna bali n'ebizibu ebintu bizibu 2021 2020 tabadde mwangu Pastor yafa Pastor Iga nabyo mukazi akomyeo mbanja TV yo ABS bichi njibanja baba kaita honga wiki emu alimukomera ageza ko kuduza Pastor Siraji Pastor Mulala Pastor Mondo namubade jo story ya jo nga Pastor Mondo ayogerera kunsiko mbungana kola nyonyo mukambe inizino na yenga abasajja bamutwala ali kuchimu bintwala ebipuwa nesibintwala eno kati nenduga na ye bintu bimwono nekede oluvanywara na byo mukazi omwono nekiranga kati na ye achali mukomera Nduga ekisinza ndozo muletera obuzibu ye loko down eno manyi buli muyimbi mu loko down eno mu butufu abayimbi basinze okubeeranga bajitegeera bulungi olwensonga omuyimbi ye muntu amanyide okola obukadde bwe sente mu wiki emu na ye kati bagenze emyezi kumpi 10-12 tebayimba nga yo wadde atenga bisere bisinga abayimbi balinga bavubi zakolawo zaalya ebyokutereka eyo tunabirabe enchanga nji ya hiti endala zechovola bahiti zange nziimba mpola sagala zigwewo kati Pastor si Pastor Iga Hassan Ndugono yagenda kone mudini yo busamize ndoza ne baby deo basi bida mu busamize nebeyize yo mpola era nakyuse linya okuva ku Hassan Nduga nafuka Nduga bamweyana mpulira musawo muganda wa amanyi bamuita bamweyana jeja bamweyana kati ne Nduga nafuka Nduga bamweyana ngesawe no kirabika nti empewo ze chika obe empewo ze yayingirira yalemeddwa ozituukiriza obulungi waliwo musajja yayimba akayimba abayimbi balogo toberi jako kubanga balogo simanyi nenga bibili awo era ino limba lo yayimbye Nevada Twins abafuka Ganda Boys oluyimba baliita Uganda ekaye ndoza Hassan Nduga Uganda emukayide mukweyongerayo ku Uganda ekaye waliwo company eya matoke bajita banana processing factory in Bushenyi district seeking additional 30 billion shillings okutandika commercial production of different banana products Ti kampani eno eriye bujenyi eyamatoke eyagala obe egendo kole ebintu okuva mbatoke eyagala yo bilioni 3 okutandika commercial production naye nga kampani eno ebadde wakati emyaka 15 nga yalemu okutandika eranga yakalya bilioni 15 eza Uganda naye management egamba ezo nazibadde zikola research kubikiwe badde bagendo kola nga kati babitegedde tubongere ya 3 mu butufu lineggulire madde linaliteeka waneeno ku byeddalu kubadde kino nakyo kyaddalu kira kamba negendo kola amatooke obe egendo kola ebintu okuva mu matooke emazeewo 15 years of research tenatandikako wadde era nga mweje emyaka 15 yakatwala bilioni 15 eza Uganda Ne management yegamba kati yemaliriza research tujiongereyo bilioni 3 zibere bilioni 18
zewa ya karia nganete tulishua ove genda kutandika ekisingo kube chibisi ze sente je miaka je maze ngatena tandika ubange etandise ne ngate fulumyanga yo wadde crisps ne kati yagala yo bilioni asatu erina abakozi emyaka eje 15 ene je waita sio chwaring yo future ari kampuni eriwa bushenyi district bushenyi balonda mulungi tomanya abayinza okufuna bilioni asatu katubasabire na yola bana echi kumwe ata no chagenda waliwe jogere government echi tono echi kule message nene watu watu asoroteka mwe echi kumwe atano ezomu uo msolo netuongera ko emyaka 15 ejomu uo msolo tuwachite tuongera yasa tuetandiko kola tunabala magoba eno sitole baba erikuwe ni BS erikuwe ni BS baba echikoze kampaneyo na ye era katuwe yongereyo Bobby Wine NUP Bobby Wine President Museveni ayagala omusango kugobwe kubanga Bobby Wine yaropa nge naku 15 ziiseko jukire naku 15 zali zituka ku Sunday ne bagenda yo lwokutano ne bagamba baleta olwomukaga koti ne bagamba amunabireta ku Monday kati bagamba omusango mwaguropa leti omusango bagala kugobwe era NUP ne Bobby Wine basasule NRM ne President Museveni olw'okuba yononera obudde okuloopange obudde buyiseewo jukira NUP we yali ejja okubaawo era ekimu ekyasinga kibalama kwali kulwawo kuloopa okususa emyezi esatu nga kati byonna bye baali baloopa byali tebisobola kukyusa kinaava mu kulonda oba kinaava mu kooti kati simanyi wano bano baagendayo olwokutaano bifondoze zaali 13 ngolwomukaaga 14 Sunday 15 ne babagamba ate mufaayo ne babawandiikira mu birete ku Monday kati President Museveni ayagala omusango ogugobwe olw'ennaku okuwaabanga ziyiseeko jukira Bobby Wine twava mu kulonda ye n'agenda mu lockdown ewakaawe ndowooza yamala ye ennaku 14 mu lockdown eyo ewakaawe nga magye n'ebitongole ebyokwerinda tebimukkiriza kwetaaya we sanga kali kakodyo kumalako naku zino bagenda okubata nge naku olumonsi ziweddeyo okunonyereza DR forms na bikina bikyebyo ebigenderako mu byokulonda nga ndowooza obudde bugenze kati nno struggle baagala ndowooza egire pozinga muko tujirinde mu 2026 kuba kati omusango egugobwa then awo kye kiba kiddako sijja suka wano naku olwaleero Justin njagala ndowooza yo ku kampani eno eyagala yo bilioni asatu ng'emaze emyaka 15 nga yakatwala bilioni 15 tekolanga yo wadde crisps naye yagala tujongeremu asatu ez'omuyiwa omusolo okulaba ng'etandika okukola then endowooza yo kwasa ninduga kyekiyinza okubanga kyavuddeko obuzibu ndowooza n'endowooza yo mu bana struggle kyekiyinza okukolebwa ku musango guno kyamanyi omusango guno eguba gustopingiddwa tekibeera mbu nno oba NUP yabadde egenda kusinga oba kinabawa ensala ya kooti nga bw'ejja okusala naye NUP eyinza okubanga ejja kwanika bingi nga n'owooba ogisinze mu kooti ensi yonna ejja kumanya amazima ndowooza akakodyo ne kagamba mugugobe mugugobe temutuleetera wano omusajja kutuggulirawo butambi na vidiyo na biki ensi yonna yeerolere awo tusale tutya kati kiri eri balamuzi bagenda kola batya oba batya it is the final channel binde no tunabiulira
Thank you.